Ebisesa ku ABS Television tebiggwayo. Muganda wange. Ekimanyi ti naye. Bintu weebiti ensi si nnyangu. Bwetyo ensi. Boyina mwazika engoye zange talabikako. Ng'olabye. Muwe namuwe engoye zange oba alina zimuwa naye nali nzemu mulaba. Ate Christmas esembedde. Anti kye kineyaliikiriza. Ai, ai, Simanyi ai. kyengenda nnyuma kusingako wano. Mulungi. Bajja balina kukotika nga lyakiiru. Omanyi kyoba okola? Mukubire ku kasimu omugambe ozaagala. Esimu sirinaako muliro kamale n'okukyajinga Charging esimu awo. kubanga muganda wange. Eh. Eh, eh, Njagala eh. ngende okutuukayo. Omuntu okutwala engoye zo kaakati. Twala engoye zange nga Ai, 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 kizibu ai. nnyo. Ate empya ze zitagulika kaakati mangu kyonna agenda okugula empya bya bbeeyi byonna byonna. Gwe Oli bw'oba wamwazika aku. kyajja taleeta muliro kiki? Tereeta muliro. Oba. Simu ndaba tegi. No, kirabika amasanyalaze kyaja tegaleeta. Tegaleeta? Era kateeta gira testingako wano kombako wano gundi olaba oba ereeta omuliro. Ndaba tereeta muliro. Eh, komba gayinza okuba nga tegave nga kyaja tereeta masanyalaze wano. Olaba? Tekyaje nga kituufu. Teyakaamu wadde. Eh, Kateeka omukono tulabe. tuusamu olabe. Wano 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 ndaga nti weeguli omuliro. Olaba kyaja yeta gutestinga wano. Wano kombeko wano. Eh, kombako. Wamma nno wanzi oyo watatuusa muliro. Eh, tolaba nga tegujja kombako okwo. Ebisesa ku ABS Television tebiggwayo.